abooluganda mukama yesu yebasibwe amajja galeero mbaletedde ekyawandikibwa ekiva mu Isaiah 46 verse 9 yatugamba what remember the former things those of long ago I am God and there is no other. I am God and there is neither like me. Mukama wanatugamba abooluganda mu morning devotion kansubire mwenna muli attentive abooluganda okuleza ekigambo kya Mukama. Mukama agamba tujjukire ebyo Mukama Taata Yesu ebintu bye yakola edda kuba Musa kuba abaana baamu ku baana Abayisirayiri be yasobola okugyayo mu bulungi kulwa Daniel abaayewaayo okukkiriza Mukama. Tujjukire Mesaki n'Abedenego Mukama Taata Yesu engeri gye baakola naye Mukama yasobola okubawonya okuyita mu kumukkiririzaamu. Tujjukire omwana wa Yesu Kristo bwe yajja wansi wano Zaakayo n'alinya omuti n'agamba Yesu ndi wano njagala kulaba. Zaakayo ali bulungi ayagala kulaba Yesu ayitawo naye Yesu yamaliza n'amugamba Zaakayo vaayo ngenda kusula mu nnyumba yo. Tujjukire nnyo ebintu bya Mukama bye yakola ebintu ebirungi ebintu engeri Mukama Taata gye yatondamu ensi eno. Ensi yali ejjuddemu ekizikiza ekyali eky'amaanyi naye we yasindika mwoyo we mwoyo najja n'amaamira n'amaani akola buli kintu kyonna. Tujjukira buli bintu byonna bye yatonda mu nsi eno naye ffe Mukama Taata n'atuwaako obuyinza olw'ebyo ebintu byonna bwe yamaliriza olunaku olw'omukaaga n'atonda omuntu n'amuwa obuyinza kufuga buli kintu kyonna. Kati abooluganda bwe tunaamala kujjukira ekigambo ekyo bwe tunaamala kujjukira ebintu ebyo tudde mu maaso ga Mukama. Mukama atugamba ye Mukama ate ye Mukama mukimanyi ye Mukama wa buli kintu kyonna. Kabe musajja wo gw'oyagala kababe baana bo bw'oyagala kagube omulimu gwo gw'oyayanira kasibe ssente zo z'oyayanira kakibe ekintu kyo kyonna oba ttaka oba nnyumba gy'ozimba ey'akabi naye Mukama agamba ye Mukama ye Mukama ye Mukama gamba emmemme eyo Mukama ye Mukama Mukama ye Mukama. Tukiri ebyo bye yasooka okukola tukiri ebyo bye yasooka okukola ebintu ebirungi. Mukama yatambulanga akola obulungi even n'oby yatusindikira omwana we yatambulanga akola obulungi awonya abalwadde azuukisa abafu abamwekwatangako baawonanga endwadde zaabwe. Tulaba ng'omukazi yali alina ekikulukuto ekiri ebbanga Mukama bwe yajja n'akwata ku Yesu Kristo ekirwadde kyawona kuyita mu kukkiriza. Kati naffe abooluganda bwe tunaayimirira mu kukkiriza ne mu mazima n'obulamu Mukama agenda kutuwonya. Katonda affe agenda kutuwonya tagenda kutulekamu egyo embeera gye tubaddemu. Then wana n'atugamba there is no other God. Tewali Katonda mulala owooluganda oyinza okuba wekuleetingako. Abantu abamu bakuleetingako bagodi baabwe bakatonda baabwe oba abantu baabwe abamu babadde kale ebintu ebisinga lwokuba Bayibuli tugamba ekintu kyosingayo okwagala ku mutima gwo ye Katonda wo. Ekintu kyosingayo okusinza nnyo okwogerako nnyo kyekintu kyo ye Katonda wo. Kati abooluganda Katonda atugamba tewaliyo mulala. I am God. N'akiddamu n'agamba ye Katonda oyo ow'ensi yonna yoyo Katonda ow'eggulu n'ensi yoyo Katonda abala enviiri zaffe ziri ku mutwe yoyo Katonda yatukuuma twali tutonda abaana kuzaalibwa nakuteekebwa mu lubuto lwa mama waffe yali atumanyi yoyo Katonda omuyinza wa buli kintu kyonna. Abooluganda amajja galeero mu morning devotion eno mbagamba Mukama ye Katonda w'ensi n'eggulu. Mukama ye musumba waffe tutwetaaginga abamu tetulina maanyi mu mwoyo naye tusabe Mukama oyo atumanyi oyo atubikkulira oyo atwagala agenda kutuwa amaanyi mu mutima ne mu mwoyo gwaffe agenda kutuwa amaanyi. Katumukoowule katumusinze katumwagale. Bano n'atugamba there is neither like me. Tewaliyo mulala. N'obona aboyayanira okutambulira mu motoka ezenkanawa mu nnyonyi ezenkanawa mandaka agenkanawa gw'oyagala okugula beera okimanyi Mukama Taata tewali amwenkana tewali amusinga tewali muntu mulala asobola okusinga